Ekitongole ky'ebyamakomera mu Uganda kyewozezza akonti abasibe ekkomera ery'e Masaka beri agaanyi okuta bannakibiina ekya National Unity Platform abali eyo mu kyenda nti bano baabaddeko obukwakulizo bwe babadde balina okutuukiriza obutaakoleddwa nga ensonga yabalemesezza bano okuteebwa. Abawagizi b'ekibiina ekya National Unity Platform abaakwatibwa e Kalangala ne Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine akulembera ekibiina kino era avuganya ku bukulembeze bwa Uganda omulamuzi wa kkooti e Masaka be yalagira nti bateebwe ku ntandikwa ya ssabbiiti eno n'okutuusa kaakano bakyali mu kkomera e Masaka nga tebannaba kuteebwa. Omwogezi w'ekitongole ky'ebyamakomera Frank Baine agambye nti ekitongole ky'ebyamakomera tekiyina nsonga yonna eyinza kukigaana kutabasi baababeera bateereddwa kkooti singa obukwakulizo bwonna buba butuukiriziddwa bulungi, n'agamba nti bannamateeka b'abantu bano baliko bye baalemereddwa okutuukiriza nga yekyakuumidde abantu baabwe mu kkomera. Era nawulidde n'okulira nti wewaliwo byebamaliriza balyoke bafulume. So kkooti yetanaba kumaliriza nabo bayapulayize bail bamaze okusirifinga zonna conditions n'okusasulayo ssente bwe babimaliriza tebasobola kusigala mu kkomera yadde n'ennezakiika emu. Era leero singa banaamaliriza ojja kukulira nga bafeete tesobola kwekwata ku bantu okuggyako nga kkooti tesazeewo dde omuntu afulume ng'amaliriza kumaliriza kibi ebyebasaba era tubeera nabo, naye nga kkooti emaliriza tewali kinyo kiba kisiba ku musibe kisigazi. Wabula omu ku bannamateeka b'abasibe bano Magirani Kazi bw'agambye nti ekitongole ky'ebyamakomera kirimba omulamuzi bw'abanga atadde abasibe ate kyo tekiyina bukwakulizo bwonna bulala bwe kisobola kuteekawo okuva ku obwo obw'omulamuzi aba atadde abasibe bano era ono alumiriza ekitongole kino okuzannya ebyobufuzi. Tewali bukwakulizo obulala bwonna era tewali kirala kyonna kyabadde kyetaagisa, wabula nga bw'omanyi embeera eriwo mu ggwanga nti ebitongole ebyokwerinda gamba ng'amagye ne poliisi balina omuze ogw'okunyoomoola ebiragiro bya kkooti, kati tewabaddewo kyetaagisa kyonna mu mateeka kasita kkooti ewa ekiragiro nti gwe akuuma ekkomera sumulula obata omusibe yenna bw'akuuma amakomera toyina kuddamu wadde okubuuza ekigambo kyonna kkooti, oyina kutabuti omuntu oyo aba asibiddwa. Naye olw'okuba nti nno waliwo embeera ey'okulaga eryanyi amagye nga gayingirira emirimu gy'abapurizoni, y'ensonga lwaki amagye geeyingizizza mu bintu bino nga tegalina nsonga yonna mu mateeka lwaki gakikola. Wabula Ssekamwa w'Essigedda Muzi Ssaalongo Solomoni Muyita agambye nti wabaawo embeera efaananako bw'eti ey'abasibe okuteebwa kkooti ate ne bagaanibwa okuteebwa okuva mu kkomera kiba kikolebwa mu bumenyi bw'amateeka. Naye singa omuntu yenna aba n'ekiragiro kya kkooti n'ekitateekebwa mu nkola, amagezi ge tumuwa komawo mu kkooti n'ategeeza kkooti nti ekiragiro kino wadde mwakimpa baaganye kissa mu nkola, kati kkooti y'ekuwulira ekiddako. Ebintu ebyo bizze bibeerawo n'emabega era Ssaabalamuzi n'avaayo n'abivumirira, naye nga bw'omanyi gavumenti oba state erina amasiga asatu, ndowooza amasiga gano asatu geetaaga abakulembeze baako beetaaga okutuula bakanye engeri ensonga z'eggwanga zirina okutambulamu. Ffe nga kkooti era kituyisa si bulungi okulaba nti tuwa ebiragiro ng'ebiragiro ebwe tebiyisibwamu amaaso oba tebisibwa mu nkola. Bino we bijjidde ng'abamu ku bannakibiina ekya National Unity Platform abaateebwa kkooti e Masaka okuli Eddie Ssebuufu amanyiddwa nga Eddie Mutwe nga baatwaliddwa ekyotero lunaku lw'eggulo ku bigambibwa nti nayo baddizaayo emisango emirala okusinziira ku bakulu egy'okukuba abasirikale. Ng'ebula ennaku munaana okutuuka ku kulonda okwa bonna mu Uganda okunaabawo ssabbiiti ejja ku lwokuna, akwatidde ekibiina ky'NRM bendera ku bwa Pulezidenti General Yoweri Kaguta Tibuhaburwa Museveni olwaleero waakutongoza omulimu gw'okuzimba eddwaliro lya gavumenti ery'Emityana mu disitulikiti y'Emityana mu kaweefube w'okutumbula ebyobulamu ebyogerwako nti si birungi mu Mityana. Mu ngeri y'emu Pulezidenti Yoweri Museveni waakutema evvuunike okuddaabiriza oluguudo oluva Emityana okudda Emubende, nga mu kiseera kino oluguudo luno embeera mwe luli tesanyusa lujjuddemu ebinnya ebiviiriddeko obubenje okweyongera. Ate ye omukulembeze w'ekibiina ekya National Unity Platform era akikwatidde bendera ku bwa Pulezidenti Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine oluvannyuma lw'okumala ennaku ssatu nga takuba kakuyege, olwaleero ayolekedde disitulikiti y'e Namisindwa gy'agenda okusaba akalulu akanaamutwala mu bukulembeze bwa Uganda. Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine wagendedde Namisindwa nga wakyaliwo okusika omuguwa wakati we n'akakiiko ak'ebyokulonda ku nsonga Kyagulanyi yagamba nti yaakumulemesa okukuba enkuŋŋaana akakiiko k'ebyokulonda ko kye kawakanyizza.
Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine agamba nti yaddenga ekibiina kya kulembera kiteereddwako akazito abakulira ebyokwerinda nga muno mwe mulina okukwata abantu be naye bino tebigenda kubajja ku mulamwa yadde okubayigula ettama. Ona agambye nti ekyokukwata abantu baagala kuteekawo obuteesi butakkaanya wakati we wamu n'abo abatambula nabo naye n'agamba nti kino tekigenda kusoboka. Baagala nnyo okuteeka oluwonko wakati wange ne bannange betukola nabo. Nze bankwate banzijemu babanzijemu bagezeko okulaga ensi namawanga agatwetulodde ti presidential candidate yete tumusibye naye ate balage ne bannange tya amulaba ono ye bwe tumukwata tumuta nemwe bwe tubakwata tetubata. Ekyo nno njagala kyongere era okulabisa n'okwoleka obumenyi bw'amateeka obukolebwa bano abantu kubanga bwe baba batukwata nga tumenya amateeka lwaki nze tebansiba wamu ne bannange. Bwe tubanga ddala twalina omusango lwaki tebatuvunaana mu kkooti. Ekyo kyongere okubalabisa ate kyongere okulabisa mwami by'abakama n'akakiiko ke kubanga tebavaayo kubaako kiboogera newankubadde bwe bavunaanyizibwa ku kulonda kuno okubindabinda. Ebibiina ebirwanirizi by'eddembe ly'abannamawulire bisabye ebitongole by'ebyokwerinda biteeke mu nkola okusaba kw'olukiiko olw'abepiskoopi mu Ekereziya Katolika obutaddamu kutuusa bulabe ku bannamawulire wamu n'okubalondoola nga Uganda yeeteekerateekera okulonda ssabbiiti ejja. Nnyini ntebe w'olukiiko olw'abepiskoopi omusumba Joseph Anthony Zuwowakinda Mityana mu kiwandiiko ekyawamu ye ne banne baagambye nti engeri ab'ebyokwerinda gye bakijjanyamu bannamawulire kyakulemesa nnyo bannayuganda okumanya ebigenda mu maaso naddala mu kiseera kino eky'okulonda ekintu ekiyinza okuviirako eddembe ly'obuntu okwongera okutyoba olw'ennyo. Mu kiseera kino tulabye nga bannamawulire balumbiddwa nnyo bakubiddwa waliwo n'abamu bakyali mu malwaliro banyiga biwundu. Bannamawulire bwe bakola obulungi omulimu gwabwe tumanyi bulungi nti bayamba ffe ekibiina okumanya ebigenda mu maaso ate bwe kuba kulonda tusobole okulonda kyetumanyi. Tuvumirira abo bonna abakoze obulabe ku bannamawulire n'obulamu bwabwe. Ekibiina ekirwanirira eddembe ly'abannamawulire ekya Human Rights Network for Journalists kigamba nti bannaddiini n'abakulembeze ab'ennono bavuddeyo nnyo entakera ne boogera ku nsonga ey'okutulugunya bannamawulire naye ng'ate mwattu ekyewuunyisa abajeenyigiramu bo tebakikomya yadde okweddako. Robert Ssempala omulwanizi w'eddembe ly'abannamawulire asanyukidde okulambika kw'abepiskoopi mu Ekereziya Katolika n'agamba nti kino kigenda kwongera amaanyi mu kaweefube waabwe ow'okulaba nga gavumenti ya kuno yongera okuteeka ekitiibwa mu mulimu gw'abannamawulire. Buluzi ba omumwa gwa munnamawulire obolese ensi mu kibululu kubanga obomye abantu omukisa gwabwe okufuna amawulire agabayamba okusalawo nga bali mu bumanyi obwetaagisa. N'olw'ensonga eyo bakadde baffe abakulembeze b'enzikiriza bakikoze mu budde obutuufu ate nga tekyetaaga kuba kyalumu kyetaaga lufuuka oluyimba ebbanga lyetumalanga ebikolwa bino bikyeyongera okweyoleka okubamba kumaddembe. Naye eddoboozi ly'abannaddiini lyetaaga okugattibwako ebikolwa ebiragibwa. Ate ye Abu Bekka Lubowanga y'omu ku bakulembeze b'abamawulire era abalwanirizi b'eddembe lyabwe asabye abakulira ebitongole by'ebyokwerinda badde mu batuule ne bannamawulire balabe engeri y'okutangiramu abasirikale okutyoboolanga eddembe ly'abannamawulire. N'oluvannyuma lw'abannamawulire okwekandagga ne baviira abakulira ebyokwerinda media center ate era waliwo abakwatibwa bannaffe abamu baabakyajinze bakyali mu makomera ate tugezezaako okulaba nti tubabuulira naye bakyagaanye okubata kyekozi n'ekyakyo solaga nti pb yaterese tulaba ng'okutiisatiisa okukyali okuba eri ab'ebyokwerinda ko okukyaliwo. So nze ndabira ddala nga embeera tennatereera wakyetaaga ebintu bingi ebyokukolebwa. Omuntu ayagala okugula ettaka alina okufaayo okunoonyereza ebikwata ku ttaka eryo nga tannaba kulisasula nga munnamateeka Bena Bakidde Nakimbugwe bw'annyonnyola. Olina okutwala obuvunaanyizibwa ogende mu ndani osasuleyo omutwalo okole ekintu kye bayita search era bakuprintingire ne report. Kakati report kasteeka kasanti bino by'okoze ki by'onoonyerezaako bituufu genda eri ku ttaka
okakase nti tekuliko musenze toko makuripoti yoka kubanga obuli musenze taja kenda mulanzi nti ate yewandi senti banayi na ndali wachi banje era nagula waneki ekibanja tuka ku site genda on the ground ate tula musalewo okunoonyereza temulinda mu bino bibaba wadde mu ngalo. Enteekateeka zonna ziwedde ez'omukolo ogw'olunaku lwaleero okutikkira abayizi ku ssettendekero wa Ssaabasajja Kabaka Muteesa the First Royal University ekirumba Masaka. Omusasi waffe Tomusange Kayinja y'alina ebikira ku bino. Wawulirira bino ng'abayizi bannamukisa batono tono abaayitiddwa okubeera ku matikkira ga ssettendekero ag'omulundi ogw'omwenda batuuse dda wano ku kasozi ekirumba. Abayizi abagenda okutikkirwa bonna wamu bali 633 kyokka olw'embeera y'ekirwadde eki COVID-19 abayizi 15 bokka be bayitiddwa okubeerawo mu buntu ng'abala bajja kwambala gawuni zaabwe basigale mu maka gaabwe. Omukolo bagulabire ku BBS Telefayina era baguwulirize ku radio NS ya CBS olwo bagejaganyize mu ddiiro ewaka. Embeera y'obudde yo yakinye kaggobe era ng'enkuba ebadde etiisatiisa okutonnya kyokka nga abagenyi abayite okwongera okutuuka wano ekirumba kyokka nga nabo basaamusaamu abatajja kusukka 50. Minisita w'enkulaakulana z'abantu ba Ssaabasajja era nga yavunaanyizibwa ku byenjigiriza emmengo Dr. Prosperous Nankindu Kavuma ye yasulidde ddala wano ku yunivasite okulabira ddala ng'enteekateeka zonna zigenda bulungi. Amyuka Vice Chancellor wa Muteesa One Royal University Professor Umar Kasule asabye abazadde obutawekera abayizi kikuba tebajja kukkirizibwa kuyingira. Ebyuma byonna binaze okuyungibwa okusobola okusaasaanya omukolo guno ku ntinde eza TV ne radio. Ebyokwerinda nabyo biri guluguru wano ku yunivasite era ng'abasirikale ba poliisi bali mu kulaba nti omukolo gugenda bulungi. Poliisi n'amagye basazeeko wooteeri eya Joppers Motel mu kibuga Fort Potro ewasuze munna FDC Patrick Amuriati Oboyinga wetukoledde eggulire lino nga tewali akkirizibwa kuyingira kifo kino yadde okukifuluma. Omusasi waffe Ssendegeya Mohammed Byayi y'alina ebikira ku bino. Akawungezi kegule muna FDC ono Patrick Oboy Amuriat bajabada ingire chivuga Fort Potro ngava mu district ya Ntoroko. Polisi na majeti biyamu kiliza kuingira chivuga chino boi bitu biyamu senze ni mleta mchifechiti wa Joe Pals Motel uyasuze nga wanwaluo kilomita nga bili okuva mchivuga che Fort Potro iranga chiri kurugudo reka mwenge. Amuriat Oboy unako lwaliro abada ino kuolekea district ya chitagwenda kufefe wagizi kuchifocho wa president cheye simbieko wabula ujabu kere dere nga polisi na majibu sazeka ekifo kino era nga tebikkiriza muntu yenna kuyingira wadde okufuluma. Driver Patrick Oboy Amuriat n'abala bavuga motoka ze bote basobodde kufuna wakusula nga basuze motoka olwa polisi okubalemesa okufuluma abwero okunoonya ekifo basobola okusula so nga ate ekifo kino kya Joppers Motel kyabadde kijjudde nga tebalina ekifo basobola kusula. Akwatidde ekibiina kya FDC bendera ku kifo ky'ombaka wa Fort Potro Central Daka Ajuna agambye nti bageza kwogerezegana ne polisi wabuli bagamba nti nabo tebannafuna order oba biragiro bikkiriza Patrick Oboy Amuriat kumuta mu kifo kino asobola okweyongerayo. Kinajjukira nti Fort Potro kyekimu ku district oba yemu ku district akyoka ebyokulonda keza saake envumbo nga tezirina kuyiwamu okuŋŋanaza byabufuzi olw'ekirwadde kya COVID-19. Kirabu y'omupiira eya KCCAFC gukyangira mu liigi y'ababinywere eya Uganda Premier League olwaleero eyingira ekisaawe okuzannya ne kirabu ya AS Kigali ey'e Rwanda mu mpaka za CAF Confederations Cup. Omupiira guno gugenda kuzannyibwa ku ssaawa 10 ez'olweggulo mu kisaawe ekya St Mary's ekitende era nga gugenda kulamulwa ba D-Free bannakenya. Omupiira guno gwakuddingana era KCCAFC ejja mupiira guno ng'ogwasoose tegwazannyiddwa olwa KCC okulemererwa okuba n'abazannyi abessalira era kirabu ya AS Kigali yaweebwa obuwanguzi bwa goolo 2 ku ng'ang'a. Omutendesi wa KCCA Mike Mutebi agambye nti abazannyi be bonna abaakeberebwa ku mupiira ogwasooka ne bazuulibwamu COVID-19 ne batazannya mupiira ogwo ku mulundi guno bonna bali mu mbeera nnungi okuzannya era mukakafu nti KCCA egenda kuwandulamu AS Kigali. KCCAFC ekiikiridde Uganda mu mpaka zino olw'okukwata ekifo ekyokubiri sizoni ewedde mu Uganda Premier League. Mukatundu kuno kwe kwaffe nenoneza ffe ezawano
Mpungu ne muganda we Mugoya balaba mukodomi wabwe Sempe Bulemeza yagala kumalawo baana babwe ne bayita mutabani wabwe Busongola ne bamulagira agenda agambe mwanyina Nampa yegayirire ba Sempa akomye okulya bakodomi be ne balamube. Busongola ebigambo bya bine byamutumibwa bakadde be byamukaluubirira nnyo okutwala eri mwanyina Nampa kubanga yamanya nti mwanyina bwaliguma nawe mukiriza n'okwatulira ba Sempe Bulemezi tewalire makubaka biku Nampa. Balere naku z'omwezi ziri mukaaga omwezi ogw'olubereberye ogwagatonya omwaka ogw'2022 ogumu. Mulwali bweruti mu 2022 gwe mwaka gumu ogwakayita ab'ebyokwerinda bagomba obwala mu avuganya kati ku bwa pulezidenti bwa Uganda Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine nga bamulanga okuba olukungaana olumenya amateeka. Bobi Wine yali amaze okulangirira nti yeegwanyiza obwa pulezidenti w'ensi eno Uganda yali ategese olukiiko mu kisaawe ky'essomero erimu eggayaaza mu Kyaddondo East gyakiikirira mu Paalamenti okwebuuza ku bantu ku ntegeka ze zeyayina ez'okwesimbawo ku ntebe nnene mu Uganda. Kyokka poliisi mu kukwata Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine n'abamu ku bawagizi be n'okukuba ttiyaggaasi yategeeza nti ensisinkano Kyagulanyi gye yali ategese yali ekontana n'etteeka erifuga enkungaana ng'ate n'okwebuuza ku bantu kwalina kuba mu kizimbe so si mu kifo ekyetadde ng'ekisaawe. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga. Ababaka mu Paalamenti za Amerika ebbiri enkulu n'ento olwaleero baakwetaba mu lutuulo olw'enjawulo okukakasa obuwanguzi obwa Democratic Party Joe Biden nga pulezidenti wa Amerika ow'46 olunna alyoka alayizibwe ku bukulu buno anti bulijjo abangi bwe basonga luno wekyabikira. Mu lutuula luno olwawamu olw'ababaka mu Senate n'ababaka mu House of Representatives e Washington ababaka baakusumulula ebbaasa omuli ennambika y'obululu obw'enkizo electoral votes okuva masaza 50 nga buno bwe bwawanguza Joe Biden anti yafunako obululu 136 ate President Donald Trump n'afunako obululu 232. Abawagizi ba muna Republican Party President Donald Trump bakunganye mu kibuga Washington beekalakaasa bawakanya entegeke ya Paalamenti za Amerika ebbiri okakasa Biden nga president nga balumiriza ebigambo bya mukama waabwe ebitaliiko bujulizi nti okuwangula Trump ono yasala musale ensawo anti bulijjo agafuma bagabegereza tabanti nabangogoma ayina emmindi. Ate ebiva mu kubala obululu mu kulonda ababaka abessaza Georgia mu Paalamenti enkulu Seneti biraga nti ku bifo bino ebibiri banna Republican Party ne banna Democratic Party abaavuganyizza bali lyanda ku lyanda nga Republican Party erwana okusigala nga yesinza ababaka abangi mu Seneti songa ne Democratic Party erwana okugisuuza kino olwo Democratic Party ebenga yefuga Seneti. Wabula amavanyuma agavaayo galaga nti muna Democratic Party Rafairu Wanoko Kadugala awangudde Kerry Rolefu abadde akiikira ekitundu ekyo nga ono wa Republican Party newankubadde ng'ono akakiiko kabadde tekannamulangirira naye ye alangiridde mbutongole okuva ku kugatta obululu okukoleddwa akakiiko ke akalondodde okulonda kuno. Mu mawulire ag'ebya science abakugu bakizudde nti enjuki ky'ekimu ku bitonde ebikira ebirala mu kuba n'obwongo obumanya n'okukwata amakubo n'ebifo ng'enjuki kizibu nnyo kyakubula tyebadde egenda ekiboga ate ogisange ng'oluguudo ekutterwa ejjinja. Abayivu mu butaba agattanga ebikoola by'ebikakala ne bakolamu enkoofiira ez'okumutwe okunoonyereza okwano bakoledde ku University of Exeter mu nsi eya Bungereza ne balondoola n'okwetegereza obulamu n'enneeyisa ey'ebiwuka eby'amatuluba agatali gamu. Abooji b'obwongo bagamba nti enjuki zimuweesa mubisi bwe zizuula ebimuli ebirimu mu bungi ebirungo bya nekita ebirungi zifaayo nnyo okujjukira ebifo n'ekitundu omuli ebimuli by'ebimera bino kabibeere nga byesudde mayiro 20 era bisobola okukomawo. Abadde wakati mu kintu mu kunoonyereza kuno omumanyi Professor Natalia Ibarra agambye nti olw'enjuki okuba n'obwongo obujjukizi ebitagambika kazigende ewala kiba kizibu nnyo okwerabira ekifo omuli omuzinga mwe zibeera tizigendemu awalala.